Akati ne ntandika okulya ak'okulya kange, kawooma kalinga sumbuusa ey'ennyama. Mwana ggwe akaduuka baakaggala? Okakasa? Bannange taddamu nakukoogerako n'ebizigo nze mmuwa namugamba toddangamu okwesiga ebizigo simanyi biranda ne biki bye bakuleetera wenna bikkaddiyiza nze tonkaddiyirako nze mpozi oyagala nkukyawe era olugira nga mutabulira kammeeni nga yeesiiga era kagenda nako mukazi we yamugamba e kaakati kyogamba nze byendeeta tebikyakukolera kati weesiiga shuwa ddiiru n'amugamba owange olaba naawe bikkaddiya leka twesiige ebizigo ndeka nze nkola mu bakyala gwe nno osaaga ono nno yajja najja asaaga Ate kasita muwa sapooti mu bulango kale anadduka alagawa maama nnyabo. Ate era nze bw'oba osukka emyaka 45 aga Katonda sikulya sikulya nze tonkaddiyira mu magulu gange tonteekamu nkanyanyazo. Awo nno twali mu maaso ga taata ah, bamaze okuvaayo taata yamulera n'abamusiima n'afuuka mwana wa waka ne mmanya mmwe mbatadde mu ddagala era taata wange munaye yeebase mukkakkamu ng'akkirizza nti omwana alina omu alina munne akati ne ntandika okulya ak'okulya kange kawooma kalinga sumbuusa ey'ennyama Era mu kifuba ng'akunywezezza todduka n'akufuluutira n'enkeera bw'atyo mu wiiki ayinza okukobayo nga buna naye kamu kamu oba busatu. Bwa nkoko nno n'ogamba laba nno ono. Mugamba wange kansigaze ekitiibwa ky'omwami kasita keya agimpa. Ah, ne bwe liba ddaala limu alikubuusa laava alina nnyingi etonnya ng'enkuba. Ah, era tubeera mu kisenge kyaffe. Yo laavu keya naye sekise oba kirina emirimu mingi kirowooza nnyo emirimu eno kijja holiday eh, eh. Kati nno kyenkakolamu obwo bupaafu bwe kakwata kyenkakola maama kabeera nno nga kapositinga bannange mami shuwa deal weebale kuba na kisa weebale kuwagira bayimbi bannange weebale kafunta obutama komanyoko ye yaŋŋamba nti ke kaamuwasa kaagala agende ebweru babeere eyo n'aŋŋamba mu kwanjula kwonna ke kaateekamu ssente n'aŋŋamba buli kimu kye ke kaakikola nga kaagala ave mu by'okuyimba mbu tekabyagala agende ebweru ku kyeyo era n'agenda n'amalayo oba omwaka n'abeera eyo kaakati bwe yagenda eyo mu bwenzi bwe yaŋŋamba mu bwenzi bwe n'atandika okuzina abazungu n'abazina nga bamuwa ssente olowooza ali waliwo kyataŋŋamba ayinza okuŋŋamba akakola nakaagala nakali nakali n'abugamba ate abatalimba n'agamba naye ha kasanna wanfuna n'onfunza ne tugenda ku musaayi maama nnyabo kati mbutya kati ate mufunza nnyo sigamba nti mubaako nnyo kuba nange mba bize naye nfaayo okulaba ndi bize naye ali bize ndi bize naye ali bize bw'aba mu holiday kati awo era nabwe mufunza waliwo studio gye twaggulawo n'abeerayo nenfaayo kati waliwo mubuuka bamuyita Sean DJ wange MC kakati akolerayo alina byakolerayo tulina bye tukolerayo kakati era agenda nemubuuza muzeeyi gyali kuba bamuyita muzeeyi yaŋŋamba ye wali wano asiibyewo na bano balaga faya ne bagundi nga balina bye bakola bali bize kanemmanya nti katudde bw'aba avaawo n'aŋŋamba kati mami nina gye ndaga ngenda wano bwe wati ne bwe wati ko nze nno nze bwona olwayo nina gye ndaga mu kibaala kati ate amanyi bajja kunkwabula era ogenda okulaba agamba mami nkomawo ndi mu kkubo nzija ninda tugende hey! Osaaga bwe nalwala nga tusiiba eyo olusi nga nvaawo ewaka ne ŋŋenda eyo tubeera eyo mu nju nga nfuna omuntu nga mbeera eyo nga kakola kadduka kusanga mulwadde waako wadde nga neewalula naye bambi nga kafaayo kampa keya N'aŋŋamba nze omukazi nali mmwagalako butuuze nnyonnyonnyonnyonyo naye ah omukazi yammalako emirembe. Ah, n'aŋŋamba nze siwasanga bali bonna be nazaala abaana nabazaalanga mu bwenzi naye kaakati omukazi ate bwe yayagala ye n'ampase anzigye mu kuyimba nze bye njagala. Nze sisobola kugaana muntu mirimu gye gy'ayagala kati nze ng'ova eri ng'oŋŋaana okutunda ebizigo ani gw'osinikira ebinnyo? Ndaba ne muzungu yali aŋŋamba mbu eno tulekeyo baana ŋŋende e Cairo nkolere eyo nagamba nno laba ono bwe kityo bwe kiri ah Bwe ntyo bwe nkafunzafunza bwe ntyo. Tosobola butaayiza n'omalako era kafuna gukabojja, naye era waakiri nfaayo okulaba nga nfunza. Kaakati omukazi oyo lwakuba nti saagala kweswaza mu ggwanga kunjogerako, naye singa nali njagala mumubbako hwi nandimumubbyeko, naye era mmulina ate kamumbuulira buli kimu kati ne mmanya wa we mmukwata wa we mmufunira. Ah. Nze naamuggyawo atalina mukazi. Kati nno oyo talina omukazi kajja December naye ne lwe kazze mutaayiza nze tonzannyisa ate nga oluusi n'ono abaawo ne twetaayiza osaaga.